tutandise. Tutandise. Representing the National Unity Platform Political Party, and it's within the law that we can delegate the Deputy President in charge of the Buganda region and the delegation came here. However, the Electoral Commission insisted that they had to have me in particular. We have put it to the chairperson of the Electoral Commission. I personally put it to him that goes further to expose how much the Electoral Commission does not regard institutions. We have said in several ways that we believe in strong institutions, not strong individuals. However, now that I personally came, I also took opportunity to put it straight to the chairperson of the Electoral Commission. We reminded him that in the past, when we were, I don't know if I should play the campus. How to make sure it's not delivered. Thank you very much. Like I was saying, I took this opportunity to put it straight to the chairperson of the Electoral Commission. We had been invited for the purported flaunting of the COVID-19 regulations, which we put to him that those were wrongful accusations. I reminded the chairperson of the Electoral Commission that when we were illegally blocked from consultations, there was no COVID-19. It was the public order management that was weaponized against us. And yes,
even when we raised the matter to the Electoral Commission several times, we were not assisted, and ultimately we were not able to consult the people of Uganda. This time around, it is the COVID-19 pandemic that has been weaponized and used against us. We called out on the Electoral Commission on the clear double standards. And actually, I told the chairperson of the Electoral Commission that we have come to the conclusion that the Electoral Commission is not only silent about these violations, it is not only silent about the illegal and high-handed behavior of the police and other security agencies, but it is actually taking part in that. We've come to believe that this is a clearly scripted agenda against us, because as we speak now, we have already lost opportunity in 30 districts. We've been blocked from addressing people in 30 districts of Uganda. Today alone, we're supposed to address 4 districts, but as you clearly see, it is past midday, so we won't be able to address all those districts. Electoral Commission is aware of this. Electoral Commission is aware of these injustices. Like I told you, we raised these matters severally, but the Electoral Commission did not respond. It was not until candidate Museveni came out to castigate the Electoral Commission and say that he's not happy with the Electoral Commission and the police, that the Electoral Commission wrote to us and summoned us and insisted that I must personally come and present myself. We also mentioned to the Electoral Commission that it's such a shame that a presidential candidate must put on a bulletproof because of the clear threats of my life. The same threats that we have raised to the Electoral Commission, but the Electoral Commission has been conspicuously silent. We've reminded them that we've been blocked from access to accommodation. We've been blocked from using the main road. The military and police has come out to block our legally organized campaign meetings, but the Electoral Commission has not done anything in that way. We reminded the Electoral Commission's chairperson that his predecessor, the late Haji Kasuja, one time came out and called the government to order. He put his feet down and said that if the military does not get out of the electioneering process, he was going to call off the election. This time around, the military and the police seems to have taken over the election, but the chairperson and the whole Electoral Commission has not come out to say anything about that. And yet the precedent has been set in the past. We reminded him that just in Elegu, where we had clear documents, as I posted them on social media, the military and police came out and said they had gotten new orders and therefore we could not be allowed to address the people of Elegu. And in the process, an innocent civilian, a lady, was shot and lost a leg. Many things we shared, but it was clear that the Electoral Commission is not in charge. They once again promised us to reach out to the security forces. They promised us that they are going to engage the police. But again, these are the same promises that the Electoral Commission has been giving us, but not coming clean to them. We again put it to the chairperson of the Electoral Commission and the entire Electoral Commission that if they cannot organize a free and fair election within the law, they should resign. We told Mr. Byabakama that if he cannot superintend over an independent Electoral Commission, then he should resign. We left that to him. And of course, the Electoral Commission was trying to blame us for the violence and the uncertainty and the disorder that might come out of a bad election. We reminded them that it is the police and the military that have been the ones meting out of violence to the people. And we also reminded them that the injustice that is overlooked by the Electoral Commission will be the main cause of uncertainty and will be the main cause of chaos as it has been in the past. We thank you, ladies and gentlemen. Basemu ne banyabo tuwe bazaulo mukisa guno okwongerayo amaloboozi gaffe eri bannayuganda banaffe wano mu ggwanga
nabo abali ebweru w'eggwanga. Olunaku lwaleero oluvannyuma lwa ttiimu yaffe eyabadde ekulemberwa omumyuka wa pulezidenti wa National Unity Platform okujja okusinkana akakiiko k'ebyokulonda akatutawadde tuyitiddwa. Akakiiko k'ebyokulonda kaalemeddeko ne kagamba nti kaagala kandidati yennyini ajje. Era tukibagambye nti mu mateeka nkiikirira ekibiina kye bayita National Unity Platform. Kino kibiina si kya muntu omu nga nze, nange kikiikirira bukiikirizi nga pulezidenti waakyo. N'olw'ensonga eyo kyabadde mu mateeka era kiri mu mateeka okukiikirirwa delegation eyabadde eze okukiikirira. Era kyongera okwoleka akakiiko k'ebyokulonda kwe katassaamu kitiibwa kitongole, kubanga mu mateeka ekitongole ekisobola okukiikirira omuntu. Naye era engeri gye baalemeddeko ate nga ffe tukondera amateeka, twasazeewo ne tusazaamu kampeyini n'evuga ne tuvuga emmotoka essaawa ezasuse mu 10 okusobola okutuuka wano. Kakati nno ekyo mu mbeera eyo kyajuza disitulikiti amakumi asatu zetwakalemesebwa okutuukamu, nga tulemesebwa poliisi poza ate eggulo nga tulemesebwa akakiiko k'ebyokulonda akatuwaliriza okusazaamu kampeyini yaffe mu bitundu ebyo okusobola okujja. Tukibagambye nti tutuuse ku nzikiriza nti akakiiko k'ebyokulonda tekasirise busirisi ku bikolobero ebitukolebwako poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala, wabula akakiiko k'ebyokulonda kati kirabika lunye ndinako kenyigidde mu pulogulaamu eno, erabika nga yategekebwa okutulemesa okukampeyininga, okutulemesa okutuuka mu bitundu by'enjawulo eby'eggwanga. Ekyo tukirowooza kubanga Mwami Museveni kandidati naye abadde atambula nga asisinkana abantu nga bwe tugenda okubalaga mu bifaananyi bino, naye ye tebaamuyise, akakiiko k'ebyokulonda tekaamuyise. Akakiiko k'ebyokulonda tuzze nga tuleeta okwemulugunya mu buntu ne mu buwandiike, okwemulugunya tulemesa okutuuka gye tulina okugenda, okutulemesa okukola amakubo, okuyita amakubo ag'olukale, okutulemesa okwogera n'abantu ababa bategekeddwa okwogera okutuwuliriza, era nga n'akakiiko k'ebyokulonda kamanyi nga twemulugunya olw'ettemu eribadde likolebwa nze okutuuka okutambula nga nyambadde bulletproof kyabuswavu eri akakiiko k'ebyokulonda, kyabuswavu eri ebitongole ebikuumaddembe, kubanga mwe n'abannayuganda mukirabye nga banneegezezzaamu okunzita emirundi egisukka mu ebiri. Ebyo byonna byonna tuzze nga tubyemulugunya mu kakiiko k'ebyokulonda naye nga kasirise. Naye kandidati Museveni bwe yavuddeyo olunaku lw'okwosa eggulo n'agamba nti si musanyufu eri akakiiko k'ebyokulonda, akakiiko k'ebyokulonda kaddukiddewo ne katuwandikira ebbaluwa ne katuyita tujje twennyonnyoleko. Ekino nno kiraga nti waliwo kyekubiira, kiragira ddala nti waliwo kyekubiira mu kakiiko k'ebyokulonda. The Electoral Commission is operating on double standards while they are summoning us for the same things. Candidate Museveni continues to go around addressing massive rallies, carrying out processions, but the Electoral Commission is paying a blind eye to him. Twakyogeddeko n'akakiiko k'ebyokulonda ne tubategeeza ebimu ku bifo bye tulemeseddwa okutuukamu, newankubadde ebitongole ebikuumaddembe n'ab'obuyinza mu ebyo bitundu baadde bategeezeddwa, okugeza mu kitundu ky'Eregu amagye ne poliisi baavuddeyo ne bagamba nti weewaawo tulina ebiwandiiko bye nebitwetaagisa ebitukkiriza okwogera n'abantu abo, naye oda yabadde ekyuse era ne batugaana okutuukayo. Mukanyolaganaako omukyalo omu atalina musango bamukubye essasi era twategeezeddwa nti bamusazeeko okugulu. Akakiiko k'ebyokulonda kabadde kakiteekako nti ffe tuviirako poliisi okukozesa eryanyi n'okutta abantu, era ffe tuviirako embeera okutabanguka, naera tukategeezezza nti poliisi n'amagye bwe batabangula eddembe, bwe bakuba abantu, bwe batta abantu, bwe bakuba bannamawulire nga bwe muzzeemu laba, n'olw'ensonga eyo si ffe. Era ne tukategeeza nti obutali bwenkanya obw'akakiiko k'ebyokulonda ate nga kakulemberwa mulamuzi bwe buyinza okuvaako obutali butebenkevu mu ggwanga nga bwe tukiraba mu byafaayo bya Uganda. Twongedde n'obabuuza lwaki kandidati Museveni
yete baamu yise ngageze maso okola ebyo byebanenya atefe okola era tugeze maso nekusaba akakiiko k'ebyokulonda nti bwe baba tebasobola okola mirimu gyabwe mu ngeri eraga nti tebalina kyekubira ekikolwa ekyandibadde ekisinga okubeera ekyekitiibwa kyandibadde kyakulekulira kati munzikirize mbalage ku evidence ezimu zetulaze akakiiko k'ebyokulonda ne mwami byabakama bano kandidati Museveni nga bwe mulaba yali n'abayimbi basasula okukola ebivulu basibye omuyimbi omunigeria nga bamulanga okola ekivulu ekikulu mu uganda naye bano baabikola misana ng'ensi eraba ate baakikola na mu luguudo akakiiko k'ebyokulonda katulaze nti kati tekakimanyiko ekyo wano baali Luweero nga bataddewo ekivulu mu luguudo mu makati akakiiko k'ebyokulonda ne mwami byabakama batulaze nti ekyo tebakimanyiiko ne wano baali Luweero olunaku lw'okwewandiisa oba nomination lwe bankwata ne bansiba bebino ebivulu mwami Museveni bye yali ayisa mu kibuga naye era akakiiko k'ebyokulonda paka kati omwezi mulamba kevudde nti tekannaba birabako yeno embeera nga bwe badde etambula mu kampeeni za mwami Museveni wano mwami Museveni yabadde embalala naye akakiiko k'ebyokulonda kakulaga nti tekakimanyiiko baatugaana okwogera n'abantu ebusia ne bakuba tiagasi n'abasasi mu bantu era kampeeni tetwagikola ebusia naye mwami Museveni wano yabadde busia eno yembeera ya kampeeni za mwami Museveni ebusia wano mwami Museveni yabadde ayisa kivulu embalala mu kibuga ekibuga kyebaatugaana omulundi ogutali gumu okuyingiramu wano mwami Museveni ng'avudde ne mu mmotoka abuze ku bantu abaali bakuŋŋaanye embalala guno gwe mugundu oba procession mwami Museveni abantu baasasula n'abakwasa ne t-shirt n'abateekateeka era ebifaananyi bikulaga nti bano abantu baabadde organized baadde bateekeddwateekeddwa mukola ekyo wano mwami Museveni ng'ali mbalala eno mmotoka ye gye yabaddemu nga bali mbalala bino byonna akakiiko k'ebyokulonda kakulaga nti tekaabirabye akakiiko k'ebyokulonda twongedde ne tukakolokota olw'okubeera ne kyekubira castigated them for having double standards and for pretending not to see the what is going on in Museveni's campaign trail. And again we called them out on the selective application of the SOPs and also of evidently conniving with the police to frustrate our campaign. Ekyo njogere mu Luganda akakiiko k'ebyokulonda twongedde ne tukakolokota olw'okubeera nekyekubiira n'okulabika nga kikakirabika lunywe nti kakwatagana obaolyawo n'ebitongole ebikuumaddembe okutulemesa okutuuka gye tulina okutuuka n'okwogera ne bannayuganda mwami Museveni mwamulabye e Rukungiri olunaku lwajjo mwamulabye e Kabale olunaku lwajjo ng'akakiiko k'ebyokulonda ne mwami byabakama bali mu kutuwandiikira okututeekako omusango ogw'okuŋŋaanya abantu mwami Museveni ku ssaawa ezo zennyini yabadde ali mu kusinkana bantu naye akakiiko k'ebyokulonda tekannaba kumuyita tekannamuwandiikira bbaluwa kumugamba oba kumutegeeza nti akontana n'ebiragiro bye baakawa n'olw'ensonga eyo basibu ne bannyabo tuddamu obategeeza nti mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda tubategeezezza nti bwe baba tebasobola kuteekateeka kalulu kano mu mazima n'obwenkanya okukateekateeka mu mateeka ekikolwa ekyandibadde kusinga okubeera ekyekitiibwa kwe kulekulira mwebale nnyo mwebalire ddala I want to inform the people of Uganda
that from here we're heading to Western Uganda. Today we were supposed to cover four districts. We were supposed to cover Chiruhura, Ibanda, and two other districts. But as it's clear that we were delayed by the Electoral Commission, we might probably cover only one or two districts according to the speed that we shall use. Tubategeeza nti bwe tuva wano twolekera ebugwanjuba ewa Uganda, tubadde tulina okugenda mu districts nnya okuli Kiruhura ne Ibanda. Naye olw'obudde nga bwe mulaba ate ng'obudde obwo butusaliddwako akakiiko k'ebyokulonda, katulabe districts meka ze tunasobola okutuukamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Baramusomu Nyankole, abana ba Nkole pyo muhanda pyo ni twija. But are you people ready? Yeah, we'll just do a question. Well, that goes further to expose the level of dictatorship, the level of repression in Uganda today. You saw how journalists were clobbered for covering the irregularities, the injustices, the criminality that was being unleashed by the police and the military. And yes, you journalists know that your accreditation has been revoked because the regime is panicked, the regime is scared. It's scared because we are living in a generation where news goes far and wide. Now, they are going as far as trying to stifle the private voices. We are still alive because there are cameras. I've said this many times, that our weapon in this generation is the camera. They have the guns, but we have the camera, and the camera exposes them. One of our friends, Ario Nobat, would still be in torture chambers up to now because the police had wanted to use him to cover its evil attempts on my life. But thanks to the cameras, every evil was covered by the camera, and our brother is free now. You will also note that international journalists have been deported because the Museveni dictatorship fears the truth going out in the world. So that's the writing to Google and the all that is being done to stop the media, to stop them from exposing the criminalities of the regime, are supposed to show how panicked the regime is. But the more panicked they are, the more assurance we get that they are on their way out. Muluganda. Now it's Muze Muluganda. Okusookera ddala ekya UCC, Uganda Communications Commission, nandyagadde okuyita Uganda Miscommunications Commission, ekyokuwandiikira Google ng'eyagala bajjeko emikutu gy'abannayuganda ababeerawo ne baanika buli kigenda mu maaso, ekyo njagala kyongere tulaga bannayuganda level government yanakyemalira Museveni bwetuuse mu kutya amazima. Nze nga nkibagamba nti ffe tetulina mundu, tetulina byakulwanyisa, naye ekyokulwanyisa kyetusinga okuba nakyo ye kamera. Ekyokulwanyisa kyetusinga okuba nakyo ge mazima agatali masengejje. Mwakirabye nti bwe twabadde nga tukwatibwa ku road block nga tusibiddwe emabega ne maaso, nga poliisi n'amagye baagala okutukolako ebikolobero, nga bakubye bannamawulire bangi bakyali malwaliro, abalala bavuddeyo n'emisago. Lwaki bakuba bannamawulire? Kubanga tebaagala ebikolobero bye bali mu kukola birabibwe ensi yonna. Bennamwalabye nti bannamawulire babaggyeko accreditation yaabwe kubanga tebaagala ensi emanye ebikolobero biri mu kugenda mu maaso. Mwalabye nti bannamawulire abava ebweru w'eggwanga bangi babatiise ne babagoba mu Uganda kubanga gavumenti yannakyemalira Museveni etya nnyo amawanga agatwetolodde okumanya amazima.
kakati okuvaayo ate ne balumbagana n'emikutu egiri private ekyo nno kyongera kwole kalunye tino batya bamanyi bye bakola bimenya amateeka bamanyi bye bakola misango bamanyi bye bakola byongera obalamisa munsi yonna kyebavudde bavaayo okugezaako okulemesa abantu okumanya ekigenda maaso mu Uganda kubanga singa ebikolebwa bituufu singa ebikolebwa biri mu mateeka bandibadde tebatya nsi yonna ngeri ako. Okunzika muba president okunziza okuyimbi naye nja kuba musanyufu okukiddamu ekyo ekibuuzo ba presidential candidate ate era ng'omuyimbi munnayuganda bayimbi bannange bannayuganda nakibagambako ate nga sinze nasooka okyogera wabula nga makasikabe yakyogera emyaka 10 egiyise the one civilization is not complete without its art the highest form of expression of human intelligence. Tuzenga tubagamba nti abayimbi amaloboozi gamwe manene nnyo, amaloboozi gamwe gasobola okubakuuma mu busibe oba gasobola okubataasa ate ne gataasa ensi yonna. Bayimbi bangi babadde basasulwa okukozesa amaloboozi gaabwe okwogera ebikyamu okuwagira ebikyamu. Bannabantu bangi nnyo ne basasulwa n'okuvumaganya ekifaananyi kyabwe. Bangi abayimbi mbalaba nga bo benyuma ngako ne bagamba afa abadongo tetusobola. Abalala ne bava ne basasulwa n'okusasulwa okulinnyirira erinnya ly'abayimbi. Abayimbi njagala beerabe nga bannayuganda bonna, beerabe nga abavuzi ba boda, beerabe nga abalimi, beerabe nga abasomesa, kuba mwene embeera fena fena tuli bannayuganda era bwe tuba mu ggwanga erikulemberwa obulungi fena tuyagalibwamu. Wabula bwe tubeera mu ggwanga erikulemberwa obubi fena tubonaabona mu ggwanga eryo. Kyogeddeko era nzikiriziganya naabwe nti abayimbi bangi nnyo bakozesebwa kasita baba nga bayimba kuwaana nakyemalira Museveni bo bakkirizibwa mbalaze ebifaananyi nga bateeka ebivulu mu makubo n'emmotoka ne bazisiba naye nga tewali abanyegako. Nze bwe nalemesebwa okukola omulimu gwange ogw'obuyimbi bayimbi bannange bangi nnyo baalowooza nti kiriko nzenzeka nzeka kumbe ekinyigiriza omu kinyigiriza n'abalala mu mbeera eno eyamusibira mu ggwa ekiri akabaala kyekirya nasigadde waka. Kakati abayimbi bangi tebasobola kukola naye ate gavumenti yemu yeyawadde working permit muyimbi munnaffe oyo eyavudde Nigeria. Gavumenti yemu ng'eyita mu polisi yaayo be bamuwadde obukuumi era singa abayimbi tebavuddeyo kwemulugunya nkakasa tewali kyandibaddewo naye kubanga mwami Museveni abadde akozesanga nnyo abayimbi era yalabye nti abayimbi tulina eddoboozi ddene kwekwagala ate okubika ku buswavu okukwata mwana mulenzi oyo Omale mu Nigeria kwabadde kubika ku buswavu. Kyamukisa mulungi nnyo nti Katonda bw'alaba omuntu akola ekikolobero ne bw'alowooza nti ali mu kwerongoosa ate abayongera kwesiga misooto bayagadde okwetereza nga bakwata Omale ate ne bongera kweralisa. Tumanyi n'okumanya ngezo awards zaaleetebwa mu Uganda kugezaako kulaga nti Uganda etebengedde naye ezo MTV awards zaaleetebwa mu Uganda wakati mukunyigiriza art zaaleetebwa mu Uganda kugezaako kulaga nti Uganda eri ntende naye ate nga Uganda eri mukunyigiriza. I will say that in English. The fellow artists have been used in the past to manipulate their loud voices for the benefit of the dictatorship, not knowing that the voices that could actually free them and those and their
fellow Ugandans are actually being used to enslave them further. I told the artists before, and as a matter of fact, I was only reiterated what was said more than 100 years ago, that one civilization is incomplete without its art, the highest form of expression of human intelligence. And I called upon artists to know how powerful their voices are, especially in a very critical time like this. Now, the awards that were brought to Uganda were not brought to Uganda in good faith. They brought to Uganda to cover up for the injustices. I really did not disagree with the MTV awards coming to Uganda in the face of injustice. In a country where some artists are not allowed to perform, in a country where some artists are not allowed to express themselves, in a country where some artists are stifled on account of their political views, I think, and I still think, that the MTV Awards were being used as partners in crime. However, it is also good that this also served as an opportunity to expose the regime further. Ugandan artists have been blocked from working on account of the COVID-19. Even if some artists have actually been allowed to perform for as long as they are only singing praises for the Museveni dictatorship. Now, the arrest and detention of Omale, the Nigerian artist, I want to believe it was not anything to do with the COVID-19 regulation. It was an act of shame. The regime was exposed after the Ugandan artists came out to complain about the double standards, to complain about the selective application of the COVID-19 regulations. That is how the police came out to arrest Omale. But it is the same government that gave Omale a work permit to perform in Uganda. It is the same police that offered security to Omale to perform. So it is shameful to the police, to the Museveni dictatorship, to the government of Uganda, and to we, the people of Uganda, that our fellow artist was arrested in Uganda. It's a very bad image to Uganda. As an artist, we have instructed our legal team to work together with a team that is trying to secure the release of Omale, because it continues to be a shame on us as Uganda and we as the music fraternity. Thank you. Only one. Okay, you'll come next. Thank you very much. I must mention that I was on the floor of Parliament and suggested that if it is indeed as risky as it was to have an election, it should be postponed because it is provided for within the law. The NRM MPs disagreed, of course, as commanded by their boss Museveni, and the Electoral Commission went ahead with the election. I was also the first artist, maybe in Uganda, or maybe in the world, to come out and sing and sensitize the people about the COVID-19. So we are aware of the COVID-19 pandemic in Uganda. But again, I must inform you that the Museveni misgovernance is more dangerous to the lives of the people of Uganda than COVID-19. More people have been shot dead than the number of people that have died of COVID-19. So it is more urgent to get better leadership, to have a well-governed country, and that is the only way we are going to manage the COVID-19. After all, the Museveni dictatorship is fighting COVID-19 using guns. They have bought more police patrol cars than ambulances. They have passed out more security personnel than medical personnel. So you know that to them, staying in power is more important than fighting COVID-19. Thank you. Yes, sir. You wanted to know in conclusion, have you agreed with the Electoral Commission that it's not called big gathering for small business? We don't agree with them on many fronts. We informed the Electoral Commission that we
don't hold big gatherings. We show up in a place. But again, as you know, having been blocked from performing, having been blocked from consultation, the supporters that see us out there, and also having been blocked from radio and TV stations, our supporters can only hear from us on the rallies. We continue to encourage them to social distance, and in any case, the military and police tear gases them, and they listen to us from far places. We also continue to encourage our people to wear masks and do as much as they can to individually fight the COVID-19. After all, the masks that you passed as parliament have not adequately been distributed to the people of Uganda. Thank you very much. Yes, maybe to also clarify, I saw an edited video making rounds on social media when I was talking to the people. Wherever I go, I first of all tell people, I know that the majority of Ugandans don't have masks, and even the majority of those that have masks have actually made them themselves. So the first words that I say on every campaign, I pull out a mask, I wear it, and I ask everybody that has a mask to put it on. And I go ahead to say, if you don't have it, it's all right, for as long as the person that is next to you has it and is wearing it. And for those that don't have masks, I always encourage them to social distance. So it is not true that I condone the non-wearing of masks. Thank you very much. Uganda. Nalabyeko kavidiyo akebasazesaze akatambula ku social media nga kalinga akalaga nti mpagira abantu obutayambala mask. Kyekola buli campaign meeting gye ntukako kisooka kugamba Abannayuganda betusangayo nti buli alina mask ajambale. Kimanyi bulungi nnyo nti ssente ze twayisogulira buli Munnayuganda mask zaalibwa era Abannayuganda bangi tebalina mask. Era mbagamba era manyi nti abasinga okubeera ne mask byaze kolera bwekolezi. So kye nsookerako nga sinayogera kintu kyonna mbagamba nti buli alina mask ajambale. Era ne mbagamba gwe oba togiyina tekirina buzibu kasito making a sure gyakulinanye ajambadde. Era bw'oba olinanye omuntu nga tayambadde mask mwewemu amabanga. Jono chenjogera ne wakubadde ebigambo byange babifuna ku butambi ne babisalasala basobole okwepresentinga mu ngeri gwe baagala bifaanane. Mwebale nnyo mwebale. Meeting bwetyo bwebadde era nga president wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okubeera nga ayogerako eri bannamawulire bingi abyogedde tugenda kubeera nga tubiddamu ebisinga abyogedde era tetugenda kubeera nga tubiddamu bagamba nti akuddira mu luyimba talunyumisa. So bwe kityo bwe kiri era nga olunaku lwaleero tugenda genda mu bukiika yo bwa Uganda So embera bwetyo bweri ali ku the updates bona le buga tambula bagabaji bufinde Banaye tubasanyufu nnyo olunaku olwaleero okumaliriza okubeera nga tujja wano eri akakiiko k'ebyokulonda era pulezidenti waffe
amaze okubeera ng'ayogera ne muwabi bya bakama ku nsonga ezimu bya bakama ze yamuyitidde okuba nti bya bakama era nga yamumanyi alaga oludda awuliriza sayidi emusajja n'atagiwuliriza naye ekisikya tulobeerako continuing na campaign zaffe era mu kiseera kino tufuma ne pulezidenti waffe tuli mu kweyongerayo tugende mu western gye tugenda okuba zinaale gaggadde So embera eriwo yeno president ali mukufuluma president Kyagulanyi Robert Ssentamu ali mukufuluma era kwetu kwigeri obudde buno eranga bonale bosegiri nyinya ndabanga ali mufuruma kasaga gamba ninde ko jangu tuli ne president obudde buno kolambura kwiso so embera wetu neda tuli bana maulira afande genda Ona leo. Pat. Ko benira. Atika tukwata go inavu. Vuga mode mbasi. Okay, pal. Madam. Pata. Oda. Tuli ne president waffe naye abasajja batukiise tuli mu kugenda naye abasajja batukiise naye nga tuli safe bulungi nnyo era nga tukyatambulira ddala abasajja baagala kuyimirira batukuba emiggo polisi ino wange abasajja bagala kutekawo embeera ekibuli naye nga akansubire nti buli kintu kyonna kyonna mukifunye bulungi nnyo ka message kabadde clear nnyo message ebadde very clear akansubire nti message ebadde very clear yangu kitebe
Hey. Agenda tucha agenda tucha agenda enga abasajja batuzinzeko wano abasajja bali mukubera nga batusalako wano magezi abasajja bali mukubera nga batusalako wano mu magezi na enga abakuba byaga ebera no Ovai ce mă gândesc mai. Să ne la mai opt ore. Tulimu kugenda kitebe kyaffe ekyeka mocha era nga tukyatambula bulungi nnyo ne wankubadde tutambulira mu bukuumi obw'ekitali nnyo naye nga tuli live tuli live tukyagendera ddala abasajja bakyatuzinzeeko wano naye nga teri kuzikiza abasajja bakyatuzinzeeko wano mwena abali ku the updates online tv president ayogedde bulungi nnyo kyemmanyi buli muntu yenna message ogifunye bulungi nnyo olunaku olwaleero tugenda mu western uganda tugenda mu bukiikaddyo bwa uganda district ya ibanda omu district ya kiruhura singa obudde bunaaba butusobozesezza olunaku olwaleero gye tugenda okubeera nga tugenda olunaku olwaleero embeera bweto weeri baganda bange bali ku the updates abasajja bakyatusazeeko
Enga amanyi manji nyo. Amanyi manji nyo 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 nyo. E so far. Bona lebo. Yango tule kwenu. Yango kwenu. Tuchagendera maso tuli mukwerekera ko president wa 10 eranga tuli mu convoy tutambula mpola mpola tutambula mpola mpola speed ya campo woze ne president na ye tuli na ye nenga ndaba obupichi kwa Uganda police utuitamu abasajja abali muleya abatuitamu wano so kibera kitegeza nti abasajja batidde nnyo na yenga tuli mu convoy tuchagendera eranga buli kimu kyonna kikyatambula bulungi sofa kyemanyi tugenda ku kitebe kyaffe ekya NUP ate tugenda okusinziira twolekere mu district eza Western Uganda obutikaddyo bwa Uganda gye tugenda okubeera obukiika kkono rather tugenda okubeera nga tugenda olunaku olwaleero ndabanga abasajja basibyeko tabo So bwekityo bwekiri naye nga Mr. Apple twali nnyo wano ku gadi akameme kakuba So tetulina tabu yonna yonna tulipo kubeera nga tutambula updates tuzikuwera wano wenyininyini Mr. Update kwali and everyone wali tusobola okulaba nga buli kimu kyonna kitambuza bulungi nnyo abasajja ba military batuwerekeddeko bulungi nnyo n'abasajja aba Uganda police tebanaafa gwe bakubye kati ya gas so far tukyatambulira ddala bulungi nnyo tetulaba kubanga ate tusanga obuzibu bwonna naye nga obupiki mubulaba nammwe abasajja baagala kuba musajja motoka eyo ogiraba togiwerekera nnyo yenze naye nkyali ne president yakubira ojaye motoka yagwe tukise era kasiya eyinza okubeeramu abanyampi emotoka eyo eyinza okubeeramu abanyampi okusinziira envuga gyevugamu convoy te endabirwamu zaayo ndaba nga ziri tinted bulungi tebeyenna rufenya Mr. Update tebeyenna rufenya abasajja ne tebeyenna rufenya abasajja ne bukusenera wano beera mukati beeramu toko imire eriyo mugwayo gwa kubira beera mukati mwegali eriyo motoka eri eriyo motoka si yaffe
erabika erimu abanyana erimu abanyana erimu abanyana ikigo cha presto abasajja balese motoka ezifanagana ezaffe bagenda ne bakuchika nogamba tuda kuchitebe so abasajja bano balabika bagala kubeeranga batekawo ensasage onako olwaleero kuba engeri gye bakolamu emirimu gyabwe bali mu motoka za buyonjo bakiika abaana bali mu motoka za buyonjo ate bakiika abaana so tunaba kumanya kodyo ki tebali mu kuzannya naye nga tukakasa bulungi nnyo ye prezido tuli naye ku kido akameme katyakuba akameme kasegirinya yeetaaga ddebe ya butunda baba nkugambye akameme kababiridde kababiridde nomaloleta lwa sikwimu noolunteekako nkugambye oba ofunyeemu kiba tuyine wanu kyayi ayine ka isikwimu bakoca kababiridde eringa mota kano kenzirusemu emisinde nkole kkubo lya pulezido weetaaga ddebe ya butunda kunywa neetaaga eddebe y'obutunda naye nga kwetuli nnyo wano ku kido nisa update ndooza tugenda genda mu bukiika ddyo wa uganda abasajja mula abatemu alina omutima omupya kyakiri nnyo mulungi o terikuzigiza switchapo ne mistapudit bali mukubaweereza wetuli wano ku kido wetuli nnyo tuli ku katwanga emu kasa kikudde wani ezeereddemu eddakiika 5 nenteekako njabala manyize nziruka okusinga kibudde wani bagambye nti olisi ye mister fudet omukulembeze waafulumidde awo leero obadde nga edimutwe waleeroka emisinde okusinga kibudde wani oba ontegeera otya segirinyanga nziruka nange neetya ogireka ba nange nze kyennyini neetya era manyi okwebuza kisinde kino nakikyawanza nange neetya nziruka okusinga kibudde wani olaba nadduka nenkisa ambulensi manyi omuntu ayisa ambulensi ng'ate iriko n'akade ba ambulensi ena lwayita obuwe naye nadduka nengiyisa kwetuli wano ku kido ekubo oligudde maanyi nga maanyi naye nga kwetuli nnyo wano ku kido misaafudet agudde ekkubo ekkubo ataddemu kuwanu bamuwewali jamu nga puresident aga misaafudet ajja kuli kubanga akwata mutukiririre wali anti wagana okukola tfeininalina kubeera watula mubiru bamulidde embooko onale mubiru bamukubye emiggo abasajja bano aba red top nende kamala kajinkuba bwenjikajjako nenjikaddiza
Nakamara kaji nkuba. Hey. Emboko enyini nyini enkubye gye nkajja. Ankuba biri nkakubana. Zo saga na man tawan. Let nani se wali wali woku bavera kiriya. Ei wa kubwa tujonda. One way is over blow road block. Eh dawa. Tugere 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 kiriya kiriya. Kiriya nawo. Wali oke. Wali oke wali oke tugende. Eh. Abasajja bagere. Eh. Genda wose. Anyi gaba. Uzija ubutebe. Eh wendi nyo. Wendi. Amanye manye Mr. Update. Mr. Jam Solution. Eh. Jam wale mete sekiri nyanzo manyo controlling ni moto. Naina kwa watu rafiki. Waina kwa watu rafiki. Wagano kola training. Training ni njigana. E ya muchaka muchaka. Ah, bwana gena training. Ate banganze nyino kuyigiriza abasirikale okuduka. Nga anti ate bayigiriza misinde jange. Bamalato rusi bango bibankwate. Eh. Ate ngensa sulambie yokuwa yigiriza okuduka. Eh. Eh. Ade wa ina kubera musomesa. Manyize presidential advisor mu marathon. Mm. Nze presidential advisor mu marathon. Nzo mudusi wa kabako we chama. Omo mudusi wa president we chama. Produce bitoke bya bigwa. Alalala, nza nduka na ipitane we ne waka. So, bwo tuna teroko bya ngatuka ku tebeza. Eta NUP eranga. Bwo chimanyi nzuruka na ipitane waka. Nengera abasirikale aba Uganda Police ate bagala kuteka ombera. Ndabanga bagala kuteka ombera ya. Polisi wekola jamu nanga nayi jamu ngenda mugula. Sigula jamu wa moto kazi ukanda. Ne jamu nga polisi mutaddewo nayi mugula. Ojawo emisanvu. Eh. Oli ku muzuri. Obado manyi jamu. Jamu ntereza wa gundi yeka. Bade manyi okola okola moto kazi za president. Ne jamu nga polisi bade yagala kuwasa jamu. Eh. Nayi mujawo. Manyi nga manyi. Hey, manyi manyi. Na yenga abeka wempe nose mwela viranga kuminanya. Ambrela yoka jitu tikinga. Hey. Togeza no tikinga. Onakula kuminanya ka wempe nose. Akabone la akalala. Ne Uganda yonna. Oruva ku president. O tikinga hona lebo segirinya Muhammad. Bokole nsobi wajusanga weka. Chitu. Ataba ntumagambi. Hey. Ti balot piki na jibatele deyo. Echifana ni echa sinzo kubeda nga chinyuma. Zen sinzo kubwa na echifana ni echa nyuma. Ochisanga kude updates. Echisinga mguanga Uganda chaluba onalibali bati chagula nyi senta mu. Echida kocha Mr. Update. Echisinga kunyuma nga chababaka. Nga chababaka. Aha. Chababaka cha Mr. Update. Cha Mr. Update. Ya ate chaba kansala. Sweet apple. Na nyuma nyo na izi. Wanyuma nyo. Abana bangamba tubiteke ku profile pic. Ndi bakozesa. Kiriya kiriya wendi. Wali wali. Nari kuzikita. Otwala. Baiseo. Wali wali. Ah. Ali kozia bono kama ibadi. So tumaze okutuka. Tumaze okubiranga. Maze okubira nga tutuka eka mwoche. Tumaze okutuka eka mwoche kushitebe. President atuse bulungi nnyo. President atuse bulungi nnyo olunaku olwaleero. Era buli kimu kyonna kiri taratibu. Buli kimu kyonna kimaze kati okubeera nga kisootingibwa. Era katusooke tuveeko katono nnyo. Katusooke tuveeko katono nnyo ate tugenda kudda. Exactly.